Abakungu bazibe ye makaga na mwandu wa Kayanja Christine Nalubowa Ichanchi Makasangati. Ngabasabira umoyo gw'omuyimbi Jen Kayanja abadde mukomuyimbi Kabuye Sembogo w'empita gw'amazina ye emyaka 36 mu bufumbo. Yafudde ku lw'okubiri mu ddwaliro ekkulu e Mulago oluvannyuma lw'okulumbibwa obulwadde bw'omutima obwamutabukira ku Sunday n'addusibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago gye yafiiridde. Kyamukisamba ennyo okubibwako Jen. Jerry abadde mwana muwala naye ate abadde musajja nnyo ku lwange. Okuzika kwetabiddwako abayimbi abamanya bangi okuli ababandi akadongo kamu n'abalala wamu n'abakulembeze okuva mu gavumenti ko n'abo ab'enju y'omugenzi abavudde emitala w'amayanja nga bano kigambibwa babadde baze kwetaba ku mikolo egy'enjawulo egibadde gigenda okubaawo mu maka muno nga gyassanyu wabula nga olwatonye kuno ate ne bafuna amawulire g'okufa kwa Jen Kayanja. Netugende ebweru nga abaana bange bafumbirwa. Jen n'osanyusa ab'ebweru bonna obwedda amasimu gajja kuva Swaziland, South Africa bakujjukira bwayimba ku mbaga ya muwala waffe Barbara Nakimuli Wamala. Barbara weebale kufuba n'olinnya ennyonyi n'otuuka wano wadde wasize otambula. Caroline Wamala bwe namubuulira nti otuuka, Jen n'agamba nja kuyimbira omwana wange mu misa, nja kumuyimbira nga tumukoledde akabaga. Munnange kitalo nnyo okulaba nti bwadde otonye entebe, Jen we yakutukidde. Okusabira omugenzi bwe kuwedde olw'abantu ne baweebwa omukisa okubako bye boogera ku bulamu bw'omugenzi era nga bamwogeddeko birungi byereere. Nnyo abadde mukwano gwaffe famire ffenna era mu famire bw'obuuza buli muntu gw'abadde asinga okwagala avuga nti Jen Kayanja. Bibwako omuntu oyo si kyangu, bwe gamba nti tekiyinza kuleka muntu kusinga mu maaso. Naye mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja okwerekera Jen Kayanja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gusituddwa ne gutwalibwa okugalamizibwa. Ayi Mukama mw'ekimuli ekitaggwaawo. Katonda amiza wa buli kantu abawa omukisa paatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu. Amina. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Anet Namyalo yakusakidde eggulire lino Crab Kedde TV.